Banansi ba Angola w'owulirira bino nga Bakidde obusanduuko bali mu kulonda pulezidenti waabwe agenda okubakulembera ekisanja kya myaka etaano ng'ebibiina by'obufuzi munaana birambirira bye biyayanira obwa pulezidenti n'okukulembera gavumenti ya Angola enaddako. Wabula okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa pulezidenti aliko Goncalves Emmanuel Joao Lourenço ow'ekibiina ekiri mu buyinza ekya People's Movement for the Liberation of Angola ne Adalberto Costa Jr. ow'ekibiina ekyali ekyabayeekera ekya National Union for the Total Independence of Angola UNITA. Pulezidenti Lourenço singa awangula kino kinaaba kisanja kye kyakubiri okuva lwe yakwata obuyinza mu 2017 ng'adda mu bigere bya pulezidenti Jose Eduardo Dos Santos eyafiire Spain omwezi oguyise ng'atemera mu myaka egy'obukulu 79 nga Angola yagifugira emyaka 38 ne yeegaggawaza nnyo n'ab'omu maka ge. Yebwa yalagira akakiiko ka Paalamenti ak'ebyenjigiriza kanoonyereze ku masomero agaduumudde ebisale naddala mu ssomo olusembayo mu mwaka. Wabula Minister John Kizostomu Muyinga annyonnyodde akakiiko nti amasomero gaawukana mu bisale olw'ensonga ezitali zimu. Waliwo bamwe ba Paalamenti amu abadde bagamba nti twandibadde tufixing a fees ezimu. Nekyo njagala mumanye basebo ne banyama. Amasomero gano maawufu. Agamu gali akawunga. Abalala baagala balya matooke nankoko na nyama. Abalala balya meals oba emmere emirundi etaano mu lunaku. Abalala balya omulundi gumu abalala tebalya. Kizibu nnyo okuva wano n'ogamba nti amu abadde balya breakfast, lunch, supper. Namwe mulye omulundi gumu. Kizibu okubukaka menu kubana kati nekati kyetaagisa kati petuna agenda okujja n'etteeka lijja kutulambika ani akola ki era tubali batya n'ekyo gamba nti tufikisinge kati fees kati kizibu ddala. Oweekitiibwa Dr. Jesse Muyinga era agambye nti mu kiseera kino gavumenti ezibuwalirwa okugereka ebisale by'amasomero kubanga tewaliiwo tteeka mu esinziira kukikola. Waliwo school fees bwe ziri ennyingi nga zigaana abaana okusoma. Gavumenti eri mu kuteesaganya na kwekaanya amateeka agafuga okwongera oba okusawo school fees mu masomero. Naye kati nga tukyali mu mbeera eyo baweereza ebirowoozo byaffe nga ministry eri Solicitor General alabe nga tuteekerateekera etteeka erinaatuyambako okukola regulation ku school fees increment ba school fees. Njagala kwongera kujjukiza bakulu ba masomero tukkirizibwa kwongeza school fees nga tumaze kuyita lukiiko lwa Board of Governors. Ye nyini ntebe wakachikwa kano John Twesigye agambye nti wewaawo kikyali kizibu okugereka ebisale ne ministry y'ebyenjigiriza esaanidde etuukirira amasomero egalambike ku nsonga y'ebisale kubanga bwe biduumulwa kisobola okusuula omutindo gw'ebyenjigiriza. Ministry y'ebyobulamu neeraliikirivu olw'abazadde abatajjumbidde kugemesa baana baabwe kirwadde lumiima mawuggwe ku lunaku olwasoose olw'okugema okw'ekikungo okwetooloola Uganda. Ministry y'ebyobulamu yatandise ku bbalaza okugema okw'ekikungo okw'abaana okwetooloola Uganda obulwadde buno lumiima mawuggwe era kwa kugenda mu maaso okutuukira ddala nga 3 omwezi ogujja ogw'omwenda. Ministry egamba nti omulimu guno yayagadde gutandikibweko mu luwummula ng'abaana bali mu ggandaalo bwe kiba kisoboka n'abazadde bawerekere ku baana baabwe nga okusinga batunulidde abaana bali wakati w'emyaka 12 n'emyaka 17 era okugema kuno si kwa buwaze. Ebiwandiiko biraga nti abaana abasukka 14 abaana abawerako nti bazze bazuulibwamu obulwadde nti nga n'abamu ku bo bafudde. Mu nnaku ebbiri ezaasoose kitegerekese nti abazadde tebajjumbidde bulungi kugemesa baana era abakulu mu minisitule y'ebyobulamu beeraliikirivu nti eddagala singa liyitako ennaku 28 okuva lwe lisabuukuluddwa balina kuyiwaliwe. Abaana obukadde obusukka mu 6 be basuubirwa okugemebwa newandibadde ng'ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna kigamba nti Uganda n'ensi endala essira balina kuliteeka ku kugema bantu bakulu so si baana kubanga abakulu be basinga okukosebwa ennyo. Manuel ayina ebyona ajjukiza abazadde omugaso gw'okugema abaana n'abasaba nti baleme kubakotoggera. Manuel ayina ebyona era akakasizza nti ministry y'ebyensimbi eriko ensimbi omutemu ogwerako kwezi obuwumbi 20 zeefulumizza okusasula abakozi abaakola obuteebalira mu kulwanyisa lumiima mawuggwe. Waliwo allowance, risk allowance zaali nga tezinasasulibwa naye bantegeezezza nti simbi bazeberizibwe so kati tuli mu process ya kulaba nti allowance mukikusasula. Eno kwotabirizeze ya first financial ya naye ngenda kusooka manye zenkanaki.
Mumaulida agebye mizanyo kilabu ya Vipers guchangira muliji ya babinywele ya Uganda Premier League. Egenda kuzanyamu mpira ugomu kwano ne kilabu ya Ali Hilali ya Sudani. Okwongera okwetegekera season ya J ya League ne mpake za Afrika za CAF Champions League. Omupira guno gugenda kuzanyibwa nga bbiri omwezi ogujja ogw'omwenda mu nsi ya Sudan era nga gugenda kubeera mupiira gwa kusatu ogw'omukwano ogwa Vipers mu kwetegekera sizoni ejja. Vipers ya soka nezanya ne kilabu ya Young Africans ya Tanzania era Vipers kwolo ya wangula goolo bbiri ku kiso kyengege ate nezanya ne kilabu ya Lion Sport ya Rwanda era nago neguwangula nga kwolo ya kuba goolo emu kunganga. Guno gugenda kuba mulundi gwa kusatu nga Vipers ezanya ne kilabu ya Al Hilal ya Sudani nga timu zombiri lizasoka kusinkana mu 2022 mu mpake za CAF Champions League mu mutendera ogwo kusunsulamu era Al Hilal kwolo ya wandula mu Vipers ku mugate gwa golo 2 ku nganga nga n'oluvannyuma lw'okuwangula enzanya zonna ez'emirundi egyo bwetu yasigalanga yeeyiseewo. Agavuda mkunonyereza wano kuchapa safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti China yensi esinga endala zonna okuba n'ettaka erifukirirwa obufukirirwa okulirimirako nga China eweze ettaka efukirire square kilomita 69. Buyindi yakubiri n'ettaka efukirire square kilomita 66. Amerika yakusatu n'ettaka efukirire square kilomita 226. Songa Pakistan yakuna n'ettaka efukirire square kilomita 220. Irani yakutano n'ettaka efukirire square kilomita 9 n'ekitundu. Indonesia ya mukaga, Mexico ya 7, Thailand ya 8, Brazil ya 9. Mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.